kola lwaji gende mpola abalunzi be bisolo bakukulumide government olokulwawo okubafunira eddagala ligema endwadde zitawanya amagana bano bagamba nti eddagala liwo lya bei atenga bibandi jemu ensimbi omuli amatano omuzigo byawerebwa dda bano okwemulugunya kuno basinzidde ku mukolo lw'abasawo b'ebisolo ogubadde era akaayi nga bano balomboza ennaku gye bayitamu omuli okuba ng'eddagala erigema ekirwadde kya kaluso ligula bwanana ate nga mu kiseera kino ebiva mu nte byonna byawerebwa nga bwe batyo tebalina we bajja nsimbi okugema ente bagigema mu 1450 n'akakaaga mu 500 bw'oba n'ente 10 kikwetaagisa 45 ku 650 ziri wakati we 13 ne 1350 14 kaakati omulunzi ngaffe abalunzi abawansi abalunzi abakatandika tuba tetusobola kufuna sente tusobola kugemesa kalusu bano era beemulugumiza ne ku kalantiini yateekebwawo nga mu bitundu ebimu tebagiteeka mu nkola ekivuddeko ekirwadde kino okwongera okusaasaana era abalunzi baagala gavumenti esseewo okugema ebisolo okw'ekikungo ku bwereere oba si ekyo gavumenti ebasembereza eddagala ku magombolola gaabwe n'otugamba kugeza nga Kampala n'ogamba nti Kampala tumutaddeko kalantiini ate buli lunaku ente ne sigala nga zigenda kitegeeza nti amateeka obutateekebwa mu nkola nayo kituyambye ekinene ennyo okusaasaana ku bulwadde saba gavumenti etuyambekokko okulaba nti tusembereza eddagala eryo ku magombola gaffe oba mu miruka eddagala erigema oba erijjanjaba ente zaffe etuyambekokko okuteekawokko ebisale ebyesaliridde ebiraga nti oba embuzi ya nusu 10 okugijjanjaba oba ente ya nusu oba 5 oba 2000 amyuka atwala abasawo b'ebisolo mu ggwanga Madrid n'abadasite ndazimbe agamba nti raakayi y'emu ku disitulikiti ezisinga okukosebwa obuzibu bw'ekirwadde ky'ente kuba eri ku nsalo n'eggwanga lya Tanzania nga nabwe kityo babadde balina okusitukiramu okusomesa abantu mu kitundu kino okubyewala raakayi eriraanye Tanzania ndwadde nyingi nnyo zibadde zisala nga ziva Tanzania ne zijja mu Uganda nga ziyise raakayi ensonga lwaki tuli wano ekisookera ddala okutegeeza abantu nti endwadde gyeziri ekyokubiri okubakubiriza okulaba nga beewala endwadde zino geza nga okugema ente zaabwe bwogema ente oba otangidde endwadde okujja ku faamu yo okukuuma obuyonjo tulina kye tuyita biosecurity okulaba nga faamu yo nga nnyonjo nnyo akulira ekibiina ky'abasawo b'ebisolo Dr. Kasibule Daniel ategeezezza nti ekitundu kino ekiraakayi y'emu ku disitulikiti ezaakosebwa ennyo ekirwadde kya anthrax nga nabwe kityo disitulikiti eno yeetaaga obuyambi obw'enjawulo leero tuli raakayi nekyotera olw'okuba ebifo ebyo baddemu embeera enzibuzibu mu bulwadde bw'ebisolo era naddala obulwadde bw'ebisolo obukwata abantu mwawulira abantu balwala anthrax obulwadde obubi nnyo abamu ne bafa n'okufa n'ekirala bifo biri ku booda ekitegeeza nti obulwadde bungi buyinza okusala okuva mu nsi endala ne buyingira kubanga e uganda eno omuntu wa bulijjo ayimiriddewo kulunda nakulima Dr. Ben Senkera omukugu mu by'ebisolo attetodde embeera abalunzi gye bawangaliramu nga tebakyalina kiva mu bisolo kye basobola okutunda nga nabasinze okukosebwa be baabaliraanye ekkuumiro ly'ebisolo kaluso bubadde okwegamba obukosa ensawo zaffe kubanga bubalukawo nti abantu baba tebasobola kutunda mata tebasobola kutunda nyama tebasobola kutunda bisolo byabwe so kikosa nnyo ebyenfuna by'abantu awamu neggwanga mu ebyo ebitundu ebyateekebwako kalantiini oba envumbo okutatambuza bisolo awamu n'ebyo naddala ebyo ebiriraanye nga national parks nga bwolaba isingiro raakayi kiruhuula eziranye Lake Mbulu National Park. Wabula amyuka omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi Ronald Ssegawajja agenda nga yakiikidde minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi Frank Kajigi Tumwebaze agumizza abalimi n'abalunzi ng'eddagala bwe ligenda okubatuusibwako obudde bwonna nga baakusooka n'ebitundu ebisinze okukosebwa ennyo wiikisi nga bbiri oba mwezi eddagala lisooka lijja kuba lituusa naye bwe linaatuuka era tirijja kusobola kumala ggwanga lino omulundi gumu
kati abakugu bajja tuyamba ko okulaba okukozesa science wawe tusookera ate mu nkola ki naye nga yo gavumenti yamaze okutuukirira abakola eddagala eryo era endagaano ezeetagisa ne zikolebwa kakati tugezaako okuyita mu bwangu.